Ene waffe tulunda tuvuba tulima tubaza twanika tukuza ene waffe Uganda muganda nge bwe tukikuba. You don't know oli waffe Uganda, waffe Uganda mu Uganda tubakuba Luganda. Blessings. You don't know, follow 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 like ene waffe Uganda. Yo, this is Bobi Wine straight from Uganda. Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Hello. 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 Jebale nyabo. Kale sebo naye jebale kote. Nze mbampita mukunja mu program sisimuka wano ku BTFM mu Ndobeso. Bannange mukunja nga neyanziza okunkubirako mukwano. Mukunja nze munnaye bampita Gloria. Aha. Naye kye njagala onnyambe mukunja, nina ekintu ekintawaanya naye njagala leero ntegeera amazima ge galuwa. Okiwulira mukwano? Mukunja nina boyfriend wange. Nina kyemwekengeramu. Obuzibu obuliwo, boyfriend wange alabika beeyagala ne maama wange mukwano. Oba si ekyo nga boyfriend wange alina mukwano gwa maama wange gw'ayagala. Naye nze mu kulaba okwange mukunja kindaga nti mukunja maama wange ne boyfriend wange bali mu love. Bannange, boyfriend we yani? Boyfriend wange bamuyita Sam mukwano. Naye nsaba mukunja onwanireko nnyo ntegeere amazima olwaleero kuba kinnuma. Beerako ku simu tovaako. Kale ssebo. Tovaako. Kale ssebo. Nyabo. Wangi ssebo. Esimu ogiwulira? Nyabo. Wangi ssebo. Ogiwulira? Wendi mukwano mpulira. Halo? Nasikuwulira. Halo? Halo, nkuwulira. Jebaleko ssebo. Jebaleko. Wangi? Kale ssebo naye jebaleko. Kakati nze ndi muganda wa Sam. Sam. Mpulira. Ompulira eh? Kakati nze ndi muganda wa Mama Guro. Mama Guro mutegedde? Nze ndi brother wo oliye mukulu wange. Kati essimu nagigye ku Mama Guro eh? Nga halina ebintu byayagala njogeremuko naawe oba oli kiri okay? Wanje? Anti kakati abadde ampadde nkukubire nkugambe nti omanyi omuntu bw'abeera mu love ebigambo bimuggwako. Kakati ng'ayagala just nkukubire nkwebaze okumukyusiza obulamu n'obeera nga eyali yeerabiddwa nga talina amwagala, kwegamba ng'ayagala nkwebaze ng'ayita mu nze kubanga ye kyamusukkako. Wangi? Kati nga biki nnyo byemukoledde. Wangi? Biki nnyo kyemukoledde. Anti kakati ye ngamba nti kwegamba nti just okwebaza nti weebale kumukyusiza bulamu, weebale kumwagala nga bw'ali, n'abeera nga awulira ku mutima nga kiteredde bannange weebale. Kale. Kale. Weebale kusiima. Kizibu nnyo okusanga omukazi gw'okolera ebintu n'asiiba. Mugambe nange mwagala nnyo. Naawe ki? Mugambe nange mwagala, ebandiko mukolera byonna byensobola. Naye ekyo ekyo kyokka, omuntu ekyo kyokka. Anti kakati Walibadde okolayo ekisinga awo Sam. Lwaki? Ddala omuntu akusiimye bw'atyo n'akulaga nti awulira akukkiriza weebale n'ogamba bugambi nti mugambe mwagala nnyo nange. Kyokka muko. Kyokka muko. Nali nja kulaba. Nja kulaba. Nja kulaba kyensobola okukola. Nange muko tolina kyompaddeyo wadde n'okuneebaza nti weebale kutuusa bubaka. Kati mukateeka kale ebyo tubireke bubaka ki bwe mba mutwalira obusembayo nga naawe buzitowa. Muŋŋambire. Mwagala nnyo. Naawe omwagala nnyo. Kyokka bannange. Nti omanyi omuntu bw'abeera mu laavu ebigambo bimuggwako. Kakati ng'ayagala just nkukubire nkwebaze okumukyusiza obulamu n'obeera nga eyali yeerabiddwa nga talina amwagala kwegamba ng'ayagala nkwebaze ng'ayita mu nze kubanga ye kyamusukkako. Wangi? Kati nga biki nnyo bye mukoledde. Wangi? Biki nnyo kye mukoledde. Anti kakati ye ngamba nti nkugamba nti just okwebaza nti weebale kumukyusiza bulamu, weebale kumwagala nga bw'ali, n'abeera nga awulira ku mutima nga kiteredde bannange weebale. Kale. Kale. Weebale kusiima. Kizibu nnyo okusanga omukazi gw'okolera ebintu n'asiiba. Mugambe nange mwagala nnyo. Naawe ki? Mugambe nange mwagala envandiko mukolera byonna byensobola. Naye kyekyo kyokka omuntu ekyo kyokka. Anti kakati walibadde okolayo ekisinga awo Sam. Lwaki? Ddala omuntu akusiimye bw'atyo n'akulaga nti awulira akukkiriza weebale n'ogamba bugambi nti mugambe mwagala nnyo nange. Kyokka muko. Kyokka muko. Nali nja kulaba. Nja kulaba. Nja kulaba kyensobola okukola. Nange muko tolina kyompaddeyo wadde n'okuneebaza nti weebale kutuusa bubaka. Kati mukateeka kale ebyo tubireke bubaka ki bwe mba mutwalira obusembayo nga naawe buzitowa. Muŋŋambire. Mwagala nnyo. Naawe omwagala nnyo. Kyokka bannange. Kyokka wuno ku ssimu mukuweko oyogereko naye. Nnyabo. Naye Sam. Oddala mutuufu ogenda bunaabuka ogenda bunaaba ebisiraani ogenda kubidda wa Sam. Sam ogenda kukola otya ebisiraani ogenda bidda wa? Onjagala nze n'oyagala ne maama wange ate nga bulijjo ogamba weewakana. Sam leero amazima ngategedde. Kye mbadde nnoonya nkifunye olwaleero Sam tolina gy'ogenda kudda bisiraani busajja ggwe. Hello? Mukubye namba sinze Sam. Tomanyira Sam ye gwe namba eyo yeyo yennyini ate weekaza weegaana amaze okufuna amazima ate kaakati kwegana. Yeyo yennyini ennamba nze nzimanyi tombuzaabuza gwe kisajja gwe. Ebiki? Sinze Sam okulongo namba. Talina magezi ba ne ku ssimu yange ekizibu. Naye si ye Sam. Namba ate nga namuyise nti Sam n'ayitaba. Mama Gloria mumanyi nti ye kale ate we muwadde Gloria amanya gafaanana. Yaman Gravity omutujju omukujjukujju mbeera ku ewaffe Uganda. So nawe subscribe nga ku YouTube channel olabe ebyakabi byonna byonna kyekimu.